abasiramu be Kawempe basisinkanye Meya Emmanuel Serunjoje n'abakulira abasiramu mu divisioni ye Kawempe. Ntonga z'abalokole be bagamba nti bataputa obye Kur'ani yabwe nga babulira enjiri ku nguudo. Singa ensonga eno ebadde y'abasiramu nga bebakola ebyo bandibadde batutandika dda otuyoyaga. Ekyokugamba nti abamu okugagamba nti mugambibwa nti bakafiri n'omuntu yenna ng'ayitibwa Yusufu n'akola ekintu ekyawukana n'obwa Katonda abagudde mu bukafiri, so ekyo tekibanyizanga. Naye njagala kakasa bano nti kino kye tukoze olwaleero okujja wano bana babadde bakungande ku ofisi za divisioni batottodde ennaku gye basanga omuli okusiba bannaabwe mu nsonga z'obutujju, okuvumibwa ab'enzikiriza endala n'ebirala bingi. Oba okola research okiba mmeeya nti bomu yakubwa e Nairobi juzi ojja kusanga emizikiti egiwukata abasiramu tebakyasala twai banizo tuyola ffe twakoze ki? Tusaba otuuse eddoboozi lyaffe eri waggulu nti si basiramu b'omu Kawempe bokka, si basiraamu ba mu Uganda wokka, naye twetaaga justice nga basiraamu. Baba lokole nga bakulembeddwa mu Pastor Yunus Mutembe yasuse kwetonda nga avumirira ekikolwa eky'okuvvoola eddiini z'abalala era abakikola n'abayita abakozi b'ensimbi abeenoonyeza ebyabwe. Nga tusooka okubeebaza olw'ekkuuma emirembe era mwebale nnyo mbwe. Kituufu nange zisobola okuvaako n'enkwata majambya nga banvumidde Kristo mu ngeri efaanana bw'eti. Naffe tuli balokole abatawagira kuvuma kubanga tukkiriza teyavuma, kati ffe baani abavuma? Ekyo bakikolanga abantu, tebakikolera mu nzikiriza yaffe. Ate Brian Agaba, omukwanaganya w'omuntu wa bulijjo ne poliisi ewandegeya awezinga bwagenda okwata balokole abali ku nguudo naddala babalumba amadiini g'abalala. Oweekitiibwa, I would like to get your contact. Nomulala yena n'ayagala to give me the contacts, we get in touch, we follow up. Ye Meya Emmanuel Serunjoje yategeeza nti bakola okunoonyereza okumala ku bantu ababuulira enjiri ku makubo nga bakuweebwa ne kaadi eziraga amakanisa gye bava. Bwe tunakisanga nga bakyamu tebalina nawe basinziira bagenda kuyimirizibwa. Bwe tunakisanga balina we basinziira abakulembeze baabwe tugenda kubayita babeere nga babakomako. Josephine Lonkuse yakusakidde eggulu eryo kwa Bukedde TV.